Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Omugolo omwami Engineer Steven yazze yeeteeseteese bulungi. Geraba engineer bwe baaba naye yategedde nti gy'alaga wanene n'aleeta ebintu naddala n'ebintu bye yaleese byabadde bijja mu mukyala we Brenda. Kaseera kano Brenda yabadde azze era mu ggomesi ezimu ku nnungi eya red ne gold. Omuntu olaba nga munno ng'asanyuka nti kubanga akadibuli kamu omusaasiranga kubanga olwakozeseza olufuutifuuti kakati tumuyita academic peasant owakadiguli akamu owokubiri omanya nti atandise okulaba gy'alaga owokusatu n'omanya nti yes kakati ayinza okwogera nti yasoma. Lwaki? Kubanga mu buli kyanaagenda okukola kakibe kugenda ku mirimu kakibe kugenda mu bizinesi eryo eddaala erya diguli eryokusatu kigenda okumwongera asobole okuyitimuka obulungi naye ng'ate ku luno tayitimuka bulungi ku lulwo yekka ne maama we gwayagala ennyo ne baganda be n'abantu bonna mikwano gye bayagala naye nga muyitumukira wamu si bwe guli. Nja kukubira engalo nga maze okwogera Steven. Brenda muntu mukozi era ekyo nakyo kirabo kubanga tojja kuba na muntu golowooza nti ajja kubeerawo olunaku ng'alinda kubanga yafumbirwa alinda omugabirire mujja kukola mwenna bunabanga mutwasizza obulamu bwammwe Katonda nga gwe musingi ku mugenda okutandikira oyo ng'omukwano gubasaza mu kabokale ebitalavu y'abasinga bolabeeyo ebintu byetubusa n'amaaso wekolabanga katono nnyo ku ggwe bambi olikeka mutabula obwongo obambi si binene ebito omukwano si binene onofubangako kumutegeera ebito omukwano si binene. Balekebera mukwano ng'oli mu kulaba Delta TV tukole ndina omugolo omwami banaye nkyaludde okulaba abagole abaami abanyuma ate ne batuuka mu budde ali so comfortable and peaceful kwegamba alaga nti buli kimu kiri okay tabadde na stress oba kikoza atya kati nyumye naye sibyo kyadesebo sibyo bulungi nyabo sibyo tye nyabo oze nzize mumanyi squad yonna olese timu kinaki bazanyi balungi kyoba omanya ono ye namba mmeka ono ye tano wange How are you, Sebo? I'm fine, Nyabo. How are you, Nyabo? I'm fine. I can see the smile. Yeah, I'm very fine. Olowooza ki bufaananyi ki bw'okuba? Kuba ekifaananyi ng'omugole afuluma. Wamutuma linnya ki ng'afuluma? She's my love. Your love. Your beautiful eyes. Yeah.
Mwasinkana ludda wa ssebo? We met at church. Yes. And she could pray? Yeah. Nga you're watching? Yeah, ndaba. Muno tewamulemesa ng'osaba? Wabeerawo essaawa ey'okusaba n'essaawa ey'okwassociatinga n'abantu. Kati awo muko associating? Awo okubuuza mu bantu awo. Mugamba ki? Mugamba njagala okujja ewammwe. Ng'omusajja? Tewatya? Temwali kutya wadde. Kale ssebo bbanga ki nga muli mwenna? Tumaze emyaka 2 nga tupanga. Kiby'omuyizeemu ssebo? Ebyemuyizeemu mugumiikiriza ate nga afaayo. Okufaayo kitegeeza ki ssebo? Okufaayo kwe kulaba nti omuntu akwagala n'afaayo ng'alaba mutambulira wamu. Mugamba nti ndi musanyufu nnyo ku lw'olunaku olwaleero era tuli basanyufu okujja ewaka. Yeebale kukkiriza. Mega muweereza kayimba ki? Akayimba akakuli ku mutima. Bali tukululira kaliba. Bali bakululira kaliba. Ekijja ki? Ekijja kijje. Alisebo abaami abatasalawo bako kyobagamba? Abaami abatasalawo kye mbagamba nti balina okufuna obuvumu. Tebiba byangu naye ofuna obuvumu. Besigame Katonda eka asobola okunyweza obufumbo. Toyanzanyisa oni ng'abantu singa baba wazanyira ku mukyalawo. Nyabo nze nja kufa n'omuntu. Bagambe wewabaayo yenna agezaako okuzanyira ku mukyala wange tujja kuba n'obuzibu. Bajja kakasa yeddire ki? Bajja kakasa yeddire fumbe yaani. Tuba ku Delta TV tukole nkwagala nnyo abagole. Ono tusonyiwa tulese zitali mbunjise leero weekend forex kilo zibadde nzigule. Leka mukoti mwana wange tolwawo fuuka be mukono. Eno nze kati naye byeyogerere embaga yakubaawo di mwaka guno muko togira nga mwezi engoye gira muzimu. Mwana wange agudde mu bintu bannatole gye bagwira mu sepiki z'obuugi. Mwana wange si kasiru ayogera mu wakazindaalo basobola okwebaza yeebaze. Muko Steve owebale kujja sajukidde neyanziza nnyo enkoko yange eno gyontadde era nkukwasa mwannyinaze nkukwasa mwannyinanze omulungi omubalagavu. Tubategeeza nti tujja okukola omukolo. Baleese n'ekifaananyi kya baffe beene era n'omuko ne bamuwa enkoko. Kyalako wano tukikubira fotokopi eva mu original sembera. Tuyanziza nnyo tuyanzege. Gwe omukyalo omulundi ogwokusatu yakyusiza nadda mu dress ey'ebbeeyi ddala n'ajja okusala keeki era nga keeki baakoledde ddala eyo yennyini eri mu kifaananyi omugole kye yabadde ayagala. Emo 0. Omukwano gubasaza mu kabo kale ebitalavu y'abasinga bolabeeyo ebintu byetubusa n'amaaso wekolabanga katono nnyo ku ggwe bambi olikeka mutabula obwongo obambi si binene ebito omukwano si binene munoofubangako kumutegeera ebito omukwano si binene si binene ebito omukwano si binene munoofubangako
tegeera ebito mukwano. Tebakomye okwo, maama olw'essanyu eringi olwa muwala we okubeera nti tamuswazizza, yasoma n'empisa, alina eddiini n'abawa emmotoka kwe baba batandikira obulamu. Bezawo laavu singa kiri kityo bano abagagga bolaba be bamu ku bandibadde benyu. Gano amaka gasaana okuwasaamu kubanga gy'owasa ne bakuwa emmotoka abaana baawo bagenda kufumbirwa ddala era nange nabasanyukiddeko. Kaseera ako n'omwami yamutaddeko empeta yankusibiddeawo ng'alaga nti amubuukinze ssaawa yonna amukuba embaga. Ngole yazzeeyo ku mulundi ogwasembyeyo n'ayambala gomesi endala n'aleeta kabbo ka muwala. Mu kabbo ka muwala yaleese ebirabo nga bingi ddala. Congratulations beautiful Brenda n'omwami wo Lisomenti wo Engineer Steven Luwama bali kuleeta mukolo ku Delta TV. Tubagiriza birungi byereere mu maka gammwe. Katonda abatukuumira emikwano. Kale wetutyo programu yaffe bwe wedde naye leka tubeere nga tubituusaako ekyasinze okubeera nga kitusanyusa mu programu yenna. Webale nnyo webale ddala kubeera nga otulaba mukwano Delta TV tukole. Allez,
Olabika nali mukulaba Delta TV ndi wanene ku Malakai Ecology kifo kirungi nnyo osobola okubeera nawe ng'ojjawo n'obeera ng'okwatirawo Valentine mu mwezi guno gwa February omwezi gwa LOVE love jangu wanene ekitende ku Malakai Ecology wajja kubeerawo live band ku lunaku lwennyini naye ate osobola n'okujja oburooms obw'enjawulo bwe buli wanene ku Malakai Ecology musobola osula mu karuumu nga wansi amazzi gayitayo kitegeera n'ebyesubo weebiri nga biri ku ruumu eyo Malakai Ecology esinga jjukira osobola okubeera nga okolerawo wedding party, reception, graduation party, byonna wano ku Malakai Ecology. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.